Let us pray. Katusabe. Heavenly Father in Christ Jesus. Kitaffe ali mu ggulu mu Kristo Yesu. Father, we give thanks to your holy name. Kitaffe twebaza erinnya lye ettukuvu. Thank you for your love Weebale nnyo olw'okwagala and your kwo kindness. n'okusaasira kwo. In Christ Jesus we pray. Mu Kristo Yesu tusabye. Our topic today, Omutwe gwaffe ogwa leero, salvation is all about Jesus. obulokozi bwonna bwonna bukwatagana ku Yesu. Tell neighbor, it is all about Jesus. Byonna bikwatagana na Yesu. That's all. Kyekyo The reason why we are here, ensonga lwaki tuli wano, it is all about Jesus. byonna byonna mu byonna Yesu. The miracles, the wonder, the signs you're looking for, Ebyamagero, ebyewuunyo n'obubonero bw'onoonya, it is all about Jesus. byonna bikwatagana na Yesu. The kingdom of heaven, Obwakabaka bw'eggulu, salvation, obulokozi, miracles, ebyamagero, the love of God, okwagala kwa Katonda, it is all about Jesus. byonna byonna bikwatagana na Yesu. 3:16 of John, Yokaana 3:16. for God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him should not perish but have everlasting life. Kubanga Katonda we yagala ensi bw'ati n'okuwaayo n'awaayo omwana we eyazaalibwa omu yekka, nti buli muntu yenna amukkiriza aleme okubula naye abeere n'obulamu obutaggwaawo. He is talking about everlasting life, Ayogera ku bulamu obutaggwaawo. but critically, if you analyze it, Naye bw'okyekenneenya obulungi, it talks about everlasting peace, kyogera ku mirembe egitaggwaawo, everlasting protection, obukuumi obutaggwaawo, everlasting power. amaanyi agataggwaawo. So when Jesus came, Kale nno Yesu bwe yajja, he came for everything. yajjirira buli kintu. So listen proper, Kale nno wuliriza bulungi, so that you may get him in whom everything is compacted. osobole okufuna oyo omupakiddwa buli kintu. If you have him, Bw'oba omulina, you have everything in heaven and on the earth. olwo oba olina buli kintu kyonna mu ggulu ne ku nsi. He came not to condemn you, Teyajja kukusalira musango, but to give you life everlasting. naye kukuwa bulamu obutaggwaawo. You may be doing your business and there is money, Oyinza okuba okola bizinensi yo nga mulimu ssente, but there is no peace. naye nga temuli mirembe. You may be walking and you are not even sick, Oyinza okuba ng'otambula nga tolina mulwadde, but you don't have peace. naye nga tolina mirembe. So it is not all about just everlasting life Kale nno tekikwatagana ku bulamu bwokka obutaggwaawo, or life after oba here. obulamu oluvannyuma It lw'ekiseera is kino, all about life here and life after here. naye byonna bikwatagana n'obulamu wano ku nsi n'obulamu oluvannyuma nga tuvudde wano. Troubles may stand around you, Emitawaana giyinza okwetooloola, but in you, if you have peace, naye munda mu ggwe bw'obaamu n'emirembe, troubles will not threaten you. emitawaana tegisobola kutiisatiisa. It is like a vehicle. Kiringa emmotoka, You cannot go and clear all the mountains tosobola kgenda n'osaanyaawo ensozi zonna so that the vehicle will move Emotoka like a esobola- railway track. okuyitako nga train. Yes?
But what you do naye kyokola is to gear up the vehicle. kwe kwongera mu giya mu mmotoka. When you reach the mountain, Bw'otuuka ku lusozi ng'oyongera mu giya ng'olinnya olusozi. when you are going down, Bw'oba okkirira you are not worried how you come up again ate toddamu kweraliikirira ngeri gy'onaddamu kwambuka because your vehicle is geared. kubanga emmotoka ye erimu giya. Say it is all about Jesus. Gamba nti byonna byonna bikwatagana ku I can't Yesu. hear you. Siwulira ddoboozi lyo. Can I hear you? Nyinza okuwulira. The healings you're looking for, Okuwonyezebwa kw'onoonya it wouldn't have been there. tekwandibaddewo. The blessings you are looking for, Emikisa gy'onoonya they wouldn't have been here tegyandibaddewo or there. oba gyandibaddeyo. It is only one man. Wabula muntu omu yekka By his stripes, olw'emiggo egyamukubwa all these blessings, healings, miracles were released by God the Father. emikisa gino gyonna ebyamagero ebwewuunyo n'obubonero byonna byasumululirwa kitaffe Because kubanga Isaiah 53, Isaaya 53 verse 5. olunyiriri We olwokutaano can start from verse 4. oyinza okutandika n'olwokuna. Surely he has borne our griefs and he carried our sorrows. Yet we esteemed him stricken, smitten by God, and afflicted. But he was wounded for our transgression. He was bruised for our iniquities. The chastisement for our peace was upon him, and by his stripes we are healed. mazima yeetikka obuyinike bwaffe n'asitula ennaku zaffe naye twamulowooza nga yakubibwa yafumitibwa katonda n'abonyaabonyezebwa naye yakubibwa olw'okusobya kwaffe yabetentebwa olw'obutali butuukirivu bwaffe okubonerezebwa okw'emirembe gyaffe kwali ku ye era emiggo gye gye gituwonya. So the healing you are going to receive today, kale nno okuwonyezebwa kw'ogenda okufuna it olwaleero is only because he paid for it. lwa nsonga emu yokka kubanga yakusasulira. He was wounded. Yafumitibwa By his stripes, olw'emiggo egyamukubwa you ye are healed. You gw'owonyezebwa. are just going to pick from the finished works of our Lord Jesus Christ. Kati ogenda kutoola butoozi okuva mu mirimu egyakolebwa edda ne gimalirizibwa mukama waffe Yesu He Kristo. did it for you 2,000 years ago. Kino yakikukolera dda myaka 2000 egyayita. Yours is only to believe it Kati gw'ogugwo gwa kukikkiriza bukkiriza and have faith in him ate obeere n'okukkiriza mu that ye is the one God sent nti ye wuuyo Katonda gwe yatuma to do it all for you. okubikukolera byonna. Otherwise, he did it all. Awatali ekyo byonna yabikola And he n'abimala. heaped over there for you to pick. N'abaako w'abituuma gw'ogenda otoolewo butoozi. Clap your hands for him. Mukubire Yesu mu ngalo. 2:9 of 1 Corinthians. Abakolinso ekisooka essula ey'okubiri olunyiriri Listen to what God has promised to those who love him. wuliriza ekyo Katonda kyasuubizza abo abamwagala. If you don't know what you are about to get, Bw'oba tonnamanya ky'onaatera okufuna, this is what you are about to receive. kino ky'onaatera okufuna. 2:9 1 Corinthians. Abakolinso ekisooka essula ey'okubiri olunyiriri olw'omwenda. But as it is written, eye has not seen, no ear heard, nor have entered into the heart of man the things which God has prepared for those who love him. naye nga bwe kyawandiikibwa nti eriiso bye litalabangako n'okutu bye kutawuliranga n'ebyo ebitayingiranga mu mutima gw'omuntu byonna Katonda bye yaterekera abo abamwagala. So where is the problem? Kati obuzibu buli ludda wa? It is that all this is yours. Kiri nti bino byonna bibyo. But when you come because you are too hungry, Naye bw'ojja kubanga enjala ekuluma or nnyo you did not understand it well, oba oli awo tewakitegeera bulungi, you come here otuuka wano n'okutulako kamu kokka n'odduka.
And you eat. n'olya. Thank God. But it was all Naye yours. entuumu eyo yonna ng'ekutegekeddwa nga yiyo. He paid for it all. byonna yabisasulira. When you get one miracle today, bw'ofunayo ekyamagero kimu it will olwaleero lead you to another ate miracle. kigenda kutwala ku kyamagero ekirala. So long as you found the center of miracle, kasita oba ng'ozudde ensibuko y'ebyamagero, one miracle will lead you to another miracle. ekyamagero ekimu kigenda kukulembera kikutuuse ku kirala. Because here at the center of the basket, kubanga wano wakati w'ekisero kino there isn't only the banana. tewali menvu gokka. You can pick the banana, osobola okutolawo eryenvu, you can pick the orange, osobola okutolawo omucungwa, apple, osobola okutolawo apple you can pick the watermelon. ne watermelon. All of it are here. byonna weebiri wano Yes? ddala. But even when you pick, naye ate era ne bw'otoolawo, okay, let's get one person there. katufunayo omuntu omu yekka. Okay. just one person. Ahula. The other one. muvubuka kati jangu. Okay. You can pick or whatever you want there. kati osobola okutwalawo kyonna kyoyagala. aha. That is all whatever you want. ebyo byonna by'olonze oba by'otodde by'oyagala. Look. kale weegendere. You can go and sit. sebo genda otuule. So you had troubled yourself with a dream to go abroad. kati sebo obadde weetawaanyizza n'ekirooto eky'okugenda ebweru. It is all well with you. byateredde dda. Tobirako ku ssimu. thank you Jesus. musajja wa Katonda. man of God. esonkubibinga esimu yonjize era nkimanyi tiruliwo olwonokuba. So people will complain abroad there. kale nno abantu bagenda kwemulugunya ebweru eyo. Who brought this fake money into our country? ani yaleese omusajja ono atategerekeka mu ggwanga lyaffe. But you are there. naye nga w'oli And you can't ng'otuuseeyo. leave. How did he come here? era bajja kwebuuza ono yatuuse atya mu ggwanga lyaffe naye nga This gw'otuuse. man, how did it go abroad? ye kino ekisajja kyagenda kitya ebweru. He has done it, Jesus. yesu akikoze akimaze. God does not consult so and so to do this or that. katonda tasooka kwebuuza ku gundi ne gundi okubaako kyakola kino oba kiri. He does it in his own way. akikola mu ngeri ye mu budde bwe. Thank you very much. mwebale nnyo mwebalire ddala. That man ate the apple, ate the banana. omusajja oyo alidde apple alidde eryenvu. You think he's eating. olowooza alya. That is his strength and the blessing to pass him ago ge maanyi ge n'omukisa gwe gwafunye okumuyisaamu to the visa okutuuka ku visa to abroad. paka ebweru. But naye let's bring back our camera. kati tukomyewo kamera yaffe. Is the basket empty? kati ekisero kikalu. He picked all whatever he wanted. atoddewo byonna by'ayagadde ye nga ye. But the naye ekisero basket. kikyajjudde. This is the biggest problem kati no buno bwe buzibu obusinga obunene. with the so-called people looking for miracle. n'abantu abayitibwa abo abanoonya ebyamagero. You pick one and otwalayo ekyamagero kimu n'odduka. it is all naye yours. munange byonna bibyo.
When he died on the cross at bwe Calvary, yafa ku musaalaba e kalivaliyo he made it all for you. byonna byonna yabikukolera yabikutegekera He paid for it all. byonna yabisasulira And by his stripes. we are healed. Now, the Kakati. song say, oluyimba lugamba by his stripes we are healed. olw'emiggo egyamukubwa ffe tuwonyezebwa But by his stripes we are blessed. naye ate era olw'emiggo gye ffe tuweebwa emikisa By his stripes we prosper. ate era olw'emiggo gye tukulaakulana By his stripes we are protected. olw'emiggo gye tufuna obukuumi By his stripes we are saved. olw'emiggo gye ffe tulokolebwa By his stripes we go to heaven. olw'emiggo gye ffe tugenda mu ggulu By his stripes we get eternal life. ate era olw'emiggo gye tufuna obulamu obutaggwaawo And by his stripes we are healed. By his stripes, And by his stripes yes, we are. we are healed. By his stripes, And by his stripes we are healed. And by his stripes we are What do you want today? oyagala ki olwaleero How are you going to take it? ogenda kitwala otya Like our brother? nga muganda waffe He took it and ran away abitutte byakutteyo n'adduka as if tomorrow he will not be hungry. nga kiringa nti enkya enjala tejja mmuluma But Jesus said, naye yesu yagamba this statement I fear. ekigambo kino nkitya He said, abide in me yagamba nti mubeere mu nze and I in you. nange mbeere mu mmwe For without me, kubanga nze we siri you can do tewali nothing. kyosobola kukola So nobody should deceive you tewaba omuntu yenna akulimba about God and his kingdom. ku katonda n'obwakabaka bwe Without Jesus, awatali yesu listen, wuliriza 15:4 of John. yokaana essula ya 15 olunyiriri olwokuna Abide in me and I in you, as the branch cannot bear fruit of itself unless it abides in the vine, neither can you unless you abide in me. mubeere mu nze nange mu mmwe ng'ettabi bwe litayinza kubala bibala lyokka bwe litabeera mu muzabbibu bwe kityo nammwe temuyinza bwe mutabeera mu nze. Verse 5. olwokutaano I'm the vine, you are the branches. He who abides in me and I in him bears much fruit, for without me you can do nothing. nze muzabbibu mwe matabi abeera mu nze nange mu ye oyo abala ebibala bingi kubanga awatali nze temuyinza kukola kintu kyonna. Verse 6. olw'omukaaga If anyone does not abide in me, he is cast out as a branch and is withered, and they gather them and they throw them into the fire, and they are burnt. If you abide in me, and my words abide in you, you ask what you desire, and it shall be done for you. By this my Father is glorified, that you bear much fruit, so you'll be my disciple. omuntu bw'atabeera mu nze asuulibwa ebweru ng'ettabi akala bagakuŋŋaanya bagasuula mu muliro ne gajja. bwe mubeera mu nze n'ebigambo byange bwe bibeera mu mmwe musabenga kye mwagala kyonna kinaabakolerwanga kitange ali mu ggulu. mu kino kitange agulumizibwa mubalenga ebibala bingi era munaabanga bayigirizwa bange. Rather, what you must do today, kwegamba ky'oteekeddwa okukola olwaleero I don't want to laugh at you. saagala kukusekerera You must oteekwa buteekwa take Jesus kutwala yesu as your personal Savior and Lord. ng'omulokozi wo owa kinnoomu era mukama Take wo him as you can carry that basket kati mutwale nga bw'osobola okwetikka ekisero ekyo and go with it. n'ogenda nakyo. So you carrying Jesus, kati gwe okutwala oba okwetikka yesu take
him in you n'omumira n'omutwala munda mu and ggwe you in him, naawe munda mu ye, it is that you have carried the whole basket. kifaanananga nti weetisse ekisero kyonna n'ogenda nakyo. If you take from Jesus, bw'otwala okuva ku Yesu it is like this. kifaanana bwe kiti. I want to take from Jesus. Njagala kutwala okuva ku Yesu, muggyeko kino kyokka ŋŋende. Oba otutte okuva ku Yesu You go. n'ogenda. But if you take in Jesus, Naye bw'otwala Yesu n'omutwala munda mu ggwe, now I'm taking from him. kati ntwala kuva munda mu I'm ye, eating in him. ndiira munda mu ye. I finish. Nga mmala naye sivaawo, naye lyenvu nga ndirya, I finish. nga mmala I finish. ne apo nayo nga njirya, ndi munda muli. Si- That is how it helps you to be in him kati ekyo bwe kityo bwe kikuyamba gwe okusigala okubeera ddala munda mu Yesu, and him in naye you. Yesu abeere munda mu ggwe. Or whatever you are desiring will never, Olwo byonna byonna bye weegomba by'oyagala they will keep tebiggwaawo, on flowing. bigenda mu maaso nga bikulukuta tebiggwaawo. Because if you come here for healing, Kubanga bw'ojja wano okufuna okuwonyezebwa, let's say this is the healing. katugambe nti guno omucungwa kwe kuwonyezebwa, You go, you are healed. ng'ogenda ng'owonyezeddwa. But you need prosperity. Naye ate weetaaga okugaggawala. If you take this as prosperity, Kati bw'otwala omucungwa guno many have prospered bangi bagaggawadde, and they have lost their track. naye ate ne bava ku mulamwa, They are poor again. ate ne baddamu ne baavuwala. But if you prosper in him, Naye bw'okulaakulanira munda mu Yesu, prosperity, n'osika obugagga ng'olya, naye ng'osigaddemu okuwonyezebwa ng'okufuna. which one is better? Kati ki ekisinga, To remain in him okusigala munda mu or to Yesu receive from him and you go? oba okufuna ku ye n'ogenda? Say, oh Lord Jesus, Kati gamba nti, ayi Mukama wange Yesu, I'm here to enter in ndi you wano kuyingira munda mu ggwe, as you enter in me. naawe nga bw'oyingira munda mu nze. Give me the grace Mpa ekisa that I may abide in you nsobole okubeera mu ggwe, and you in me naawe obeere mu nze, up to heaven. okutuuka mu ggulu. We are together. Tuli babiri. Are you here to abide in him? Oli wano kubeera munda mu Yesu, Are you here to give your life to him? oli wano kuwaayo obulamu Remember, bwo he gave his Yesu. life to you. Jjukira ye yawaayo obulamu bwe gy'oli. Say, Lord Jesus, Gamba nti, Mukama wange Yesu, I'm here to give my life unto ndi you. wano kuwaayo obulamu bwange gy'oli, As you gave your life unto nga me, naawe bwe wampa obulamu bwo, so I give you my life. bwe ntyo nange nkuwa obulamu bwange. Let me tell you another secret. Kambabuulire ekyama ekirala. Bannange, Dear brethren, you are to get a miracle today. oli wakufuna ekyamagero olwaleero. That is not my biggest issue. Eyo si y'ensonga yange ennene ennyo. I will be excited and happy Nja kusanyuka nnyo era nkyamuke nnyo because the Lord has delivered you. kubanga Mukama akusumuludde. I'll be happy. But let me whisper a secret to you. Naye kankubuulira akaama, Quote it from me. kino kijje ku nze. Let your ear, Kkiriza amatu go eyes n'amaaso go open. geggule. If you were doubting it, Bw'oba obadde okibuusabuusa, you cannot look at me and doubt that I am a man. tosobola kuntunuulira n'obuusabuusa oba ndi musajja. You cannot look at me and doubt whether I'm a human being or I'm an animal. Tosobola kuntunuulira n'ombuusabuusa oba ndi muntu oba ndi nsolo. Your eyes can tell. Amaaso go gasobola This okukutegeeza is a human being like ky'ono me. muntu. So that is the truth I'm telling you. Kati ago ge mazima ge nkubuulira. Listen, Wuliriza. before you clap, So, tokuba mu ngalo naye wuliriza. let me release a secret. Kankusumululire ekyama. Heaven is a reality. Eggulu lya ddala. As life is a reality, Ng'obulamu bwe buli obwa ddala, death is a reality, okufa kwa ddala, heaven is a reality. n'eggulu nalyo lya ddala. I beg, Neegayirira,
I'm a prophet, I would have knelt down. ndi nabbi naye nandifukamidde wansi. I beg your mind, your soul, your heart. Neegayirira endowooza yo, omwoyo gwo, emmeeme yo n'omutima gwo. I'm not talking because I'm preaching. Soogera bwogezi nti kubanga mbuulira njiri. No. Nedda. I'm telling you, not just from my heart, Nkubuulira era nkutegeeza si kuva mu mutima gwange kyokka, what I know, naye nkubuulira kye mmanyi, what I found out. kye nzudde. Heaven is a reality. Eggulu lya ddala. Christ Jesus is for real. Kristo Yesu wa ddala. Whatever the Bible talks about that is preparing mansions, we are going to find them there. All those things, don't just read about them. They are a truth. No pastor, no prophet, nobody should confuse you. They are a truth and the reality. Ebyo byonna Bayibuli byeyogerako nti Kristo Yesu yaddayo mu ggulu okututegekera ebifo, okutuzimbira amayumba gaggadde. Ago gennyini by'osomako mu Bayibuli na byonna by'olaba mu Bayibuli bituufu bya ddala. Tewaba omusumba yenna oba nnabbi yenna okubuzaabuza oba okujja ku mulamwa. But I beg Naye neegayirira nate that you never lose heaven. oleme kufiirwa ggulu. I beg your heart. Neegayirira omutima Do gwo. all whatever you want to do. Kola buli kyonna ky'oyagala okukola. But what you should desire to do is not to lose heaven. Naye ky'oteekeddwa okusinga okuyaayanira okukola bwe butafiirwa ggulu. Humbly I talk to you from the whole of me. Nkwegayirira era nkutegeeza okuviira ddala ku ntobo y'omutima gwange n'obulamu bwange bwonna nkugamba ekigambo kino. I'll pray for you, miracle you get. Nja kusabira ebyamagero ojja kubifuna. That is great. Ekyo kikulu era kirungi. You clap, hey. Ojja kuba mu ngalo era osanyuke. But Naye the greatest, ekisinga obukulu mu byonna, what will make you proud, ekiri kufuula ow'amalala, is above. kiri waggulu. All these miracles are just like Bino byonna ebyamagero bitono nnyo bibalira ku curtain ngalo. raisers. Kati byo bikutegekera butegekezi oba bikutegeka butegesi kutuuka ku kiri ekikulu. Bannange, My get dear it, friends. get it from me today. Kino mukijja okuva gye ndi olwaleero. Whether you are my friend or you are my enemy, that doesn't matter. Oba oli mukwano gwange oba oli mulabe wange ebyo tebinkwatako. So long as you've heard this word from me, Kasita oba ng'owulidde ekigambo kino okuva mu kamwa kange, you find me at the gate of heaven. oli nsanga ku mulyango gw'eggulu. Heaven, they'll ask you, Era balikubuuza, you didn't hear the gospel? tewawulira njiri? You see. Omanyi I'll be anti there to tell. era ndibaayo On such a day, okubategeeza nti ku lunaku bwe ruti I preach to him the secret. namutegeeza ne mubuulira ekyama. Hey, I saw you, but I thought. Anti munnange nakulaba naye nalowooza nti oba oli awo. I pray that you don't regret. Nsaba oleme kwejjusa. That is all. Kyekyo We are going to pray. tugenda kusaba. Miracles will happen. Ebyamagero bigenda But I kubaawo. pray that you don't regret. Naye nsaba buli muntu oleme kwejjusa. I pray that you don't go to hell. Era nsaba oleme kgenda mu geyeena. Because these things are realities. Kubanga ebintu bino weebiri bya ddala How gye old biri. you are does not matter to Oba me. olina emyaka emeka ebyo tebinkwatako. If you can take this secret today, Bw'oba osobola okutwala ne weetwalira ekyama kino olwaleero. whatever suffering, whatever you meet in the world doesn't matter. Buli kubonaabona buli mbeera yonna gy'osisinkana mu nsi. So long as you have reached heaven. Kasita oba ng'otuuse mu ggulu. This is my prayer for you. Eno y'essaala yange gy'oli. And listen, Ate era wuliriza. it is that the Spirit of God Kiri nti omwoyo wa Katonda makes things like two-way. You can do something manually. kati kiri mu ngeri bbiri nga bw'enebeera emmotoka nti eno ya manual eno ya automatic. Kino okikola So with the mechanically. Spirit of God, Kati n'omwoyo wa Katonda things begin to move automatically. ebintu bitandika okutambula automatically.
If you believe me, what I've told you, your life will begin now to move automatically. kati bw'onzikiriza n'okkiriza kye nkugambye obulamu bwo bugenda kutambula automatically ng'ebintu byekola If byokka. you take Jesus wholly into you, kati bw'otwala yesu n'omwetwalira munda mu ggwe n'abeera your nga mu life ggwe, will begin to. obulamu bwo bugenda kutandika kwega ebintu nga byekola byokka. May God be with you. Katonda abeere naawe. Thank you very much. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. I wish you well, Mbaagaliza birungi but I byerere wish you heaven. naye ate mbaagaliza eggulu.